TV osiiba kyasiba kasente gy'oli bulungi onsonyiwa okujja mu inbox yo. Nange ensonga lwaki nze mu inbox yo. Njagala ontangaazeemuko ssebo, njagala ontangaazeemuko nkwegayiridde bonna b'owulidde audio yange eno onziremuko, onziremuko. Ogiwulidde kubanga nze kubamu abajja eno n'olubuto. Nensalawo okuzaalira eno mu biseera bya korona nga tewali ntambula. Bakama bange ne bakkiriza okukola nenkola naye contract yange enaatera okuggwako. Bali wano baŋŋamba mbu biki baŋŋamba omwana yeetaagisa passport ne baŋŋamba ebyokumukolerako biki byange ssente zange ne nzikiriza nti ssente ki ssente zange. Naye ate kati eno baŋŋamba tebamanyi oba omwana banaamufunira ddi passport. Mukama wange omukyala yabiŋŋamba naye kati simanyi na kumanya kyakukola simanyi. Ate ludda baŋŋamba mbu sisobola kugenda n'oyo omwana bajja gamba mbu omwana si wange. Be baŋŋamba omwana okufuluma muno mweno ensi e Saudi ndi eno Saudi Arabia. Be baŋŋamba okufuluma naye simanyi na kumanya. Omwana namuzaalira eno omwana kitaawe ali Uganda. Baŋŋamba mbu simanyi poliisi ejja kunkwata omwana aba talina passport. Ate baŋŋamba simanyi biki simanyi tamanyi passport oba enaafuluma ddi oba enaafuluma ddi tebakola ki tebamanyi. Kati awo bannaye simanyi na kumanya kubanga baŋŋamba okumukolerako ssente zange nenzikiriza kubanga omwana wange ate nga nteekeddwa okuddayo naki okuddayo naye. Naye nsaba kunyamba ontangaazeemu nsaba kunyamba kubanga omwana wange njagala kuddayo naye njagala kuddayo naye. Mukama wange awoza agenda omukozi mu Pakistan. Kati bannaye ne sitabitegeera mpulira nga omutima gunnuma naye nansonyiwa njagala ontangaazeemu.